Abakyala be Mityana baweereddwa embuzi zikimeme mu ngeri y'okulwanyisa obwavu mu maka. Zino zibaweereddwa abakulembeze baabwe n'omulanga eri abakyala bano obutazitunda wabula bazirunde basobole okwekulaakulanya. Abakyala bano abaweereddwa embuzi wamu n'abakulembeze bagamba nti embeera y'obwavu eviiriddeko obutabanguko mu maka okweyongera. Ekyamazima oli mutuufu ologere ku mbeera y'ebyenfuna. Embeera yaffe ey'ebyenfuna ntono era nga w'otumanyi tuli bakyala bamufuna mpola. Tulima, tugenda ne tulima, olumu bye tulimye bifudde. Kale ne tutasobola kale kufuna olumu ku kasente naye nga ate oludda tuba tu... Makeera amaka tigali bulungi ennyo era abaami n'abakyala tusaba mwerinde. Kubanga obutabanguko bungi bwe tunaye kwasa abantu baffe mukama n'atubeererawo obutabanguko mu makati bujja kuba bungi. Ffe nnakyo yagala nga bwe mukubasomeseza bakyala bannaabwe okusobola okwebbulula mu bwavu abakuutidde okwongera okukola ennyo ssaako n'okwenyigira mu mirimu egy'enjawulo nga bw'omanyi nti enkubi njagala nga tuli mu struggle eno njagala nga tuli bamaama ab'amaanyi. Ndi mukyala mukozi. Nkeera enkya ne ŋŋenda ne nkola ki? Ne njiiya. Kati era nzikiririza mu bamaama abayiiya. Kakati ne ŋŋamba ku lunaku olwo ne tugamba nga tuli mu struggle eno nga twagala okulaba nti ensi yaffe ekyukakyuka ne tweyongera ogenda mu maaso. Kubanga oba oli awo tulina abakulembeze abajja ne bakolako ebirungi. Naye ate oba oli awo ebirungi ne bifuukamu ennaku zino ebibi. Tetudda mu struggle ey'okuza ensi yaffe mu ki? Mu birungi biri nga bwe tubyagala. Bwe munaku tekya, abakyala bano baweereddwa embuzi okuva ew'omuzira kisa Isaac Tomusange omusomesa okuva ku ssettendekero ly'e Makerere basobole okulwanyisa embeera ey'obwavu. Isaac Tomusange omusomesa asinzidde wano n'alaga obutali bumativu eri ebitongole ebyo by'okwerinda ebiremesa enteekateeka z'okudduukirira abantu abali mu mbeera embi. Nategeka enteekateeka tugenda okusobola okusitula etalenti z'abavubuka bange e Bulera, ndandikidde Bulera, mwawulire ebyaliyo. Banitira tia gas, banitira zi, banitira batia zi, mwaka wa polisi. Patro, bili namba zi ndo kwa tomu sana, tanina wadaka sana. Bili, polisi wangaye, omutu tushuro muku watana ye, tuwawe mafuta. Tuwacha gagagi ndo kwa tani za katomu sange, vile katomu. Unsi, etafa yo kubantu vayo. Bule tuna sikana katambulia mumbere yo. Yawa gara, abiyagari zo, weyagari zabo, kaa. Tuwali nkula kuna mchitungu.